tetofali ku nsi yaffe. Tetugenda kulwawo kubanga tutandise obudde obugenze. Muganda wange Yekolera, njagala obuze ku bantu then tugende to straight ku programu yaffe, abalabi baffe babadde batulindiridde dda. Abalabi baffe abalungi, musiibye mutyo oba musuze mutyo, okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mukulabira live eno. Alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi, temwerabira. Ogwaffe gwakkunamya omumpembe yoweri Kaguta Museveni, ogwammwe gwakutuyambako okututambulizaako obubaka butuuke ku buli Munnayuganda mu ngeri y'enjawulo. Njagala okusooka okwebazaako ku mwenna abalaba pulogulaamu eno era abagirindirira nti mwebale kukkiriza okubattiranga ku budde, okubattiranga ku data, kubanga bangi babeera live mu budde nga buno. Naye okuva lwe mwazuula nti ensonga z'eggwanga lyammwe oba ez'ensi yammwe ze zibakwatako, si bino byakuwemula, si byakimansula okumimwa, simanya gundi yayinze kumuka gundi, simanya omuyimbi ono yakubye gundi ekikonde, nti bannayuganda bagendera ddala babuuka Masaba. Bannayuganda bagenda balabira ddala ebintu mu direction mwe twagala babirabire, oba babirabira ddala nti biseera biri ng'olaba omuntu nga fokasi ye agitadde ku kamiliyoni, alwanidde mu bbaala, wiza akubye omukazi, simanyanga likimaani akubyani ebikonde ku mimwa, simanyanga guruneedi. Naye abantu abasinga kati ne bw'okuwona ku bintu ng'ebyo bagamba todda mu diversioni, ensonga z'eggwanga z'enkulu batufuga n'otufuga kati ennaku zino. Kitegeeza nti ensonga y'okununula Uganda ebayingiridde ddala, bannange temujjanga okwo era tetussa mukono, tubenga abasiika obulamu omukono tassa paka Uganda lw'erinunuka. Tweyanza muganda wange Yekolera, mwemwena mwena abaakatweyungako programu yaffe eno bagiyita Paalamenti y'omuntu wa wansi, era nga ebeerawo buli lwa mukaaga essaawa ssatu mpaka gye tukowera eyo. Era nga programu eno twagiteekawo olw'ensonga nti waliwo ebintu bingi nnyo ebigenda maaso, kati ffe tujja ne tukola summary ku biki ebibadde mu wiiki ne tubyogerako, nammwe abantu ba bulijjo be balowooza nti temusaanidde ne mubitegeera mu ngeri yammwe. Omanyi tubadde tulina obuzibu ng'abantu bano abalowooza nti bannasoma, bano abagamba simanyi be batusooka mu bya politics, nga baagala okututegeerera. Naye pulogulaamu eno etuyamba okutematema ensonga mu ngeri yaffe abantu ba wansi. Ganda nga Yekolera nga tetuna tugende straight ku nsonga ezibaddewo mu wiiki eno. Wiiki eno gye tutambuliddemu twabadde tuli wano nga pulezidenti yaakamala okumaliriza okutambula okugenda mu kitundu Museveni gy'agamba nti gye yalwanira eruwero, era ng'abantu bangi nnyo naddala abantu b'omu Buganda muno baaluuzinga obulamu bwabwe mu kitundu ekyo, era ng'abantu abaasinga okufiirwa obulamu bwabwe mwana watu ate baali bantu ba mu Buganda. Mu wiiki eyo nga pulezidenti amaze okwogera ebigambo byayogera era ng'abantu baabiwulira, abamu ne babitwala nga bwe balowooza, naye ate abali mu gavumenti n'abasuubira nti bagenda okuddako mu gavumenti eno eya taata n'omwana baavaayo mu wiiki eyo nga pulezidenti amaze okwogera, kubanga ebigambo ebyo byaleeta dibeeti nyingi nti buli omu yayogera byayogera, naye ate kyakoona nnyo gavumenti eno eri mu buyinza n'abagirya mu ngalo. Era mu wiiki eyo twagenda ne tulaba omukulu gwa Shumba ng'avuddeyo n'agenda n'agamba nti alina okugenda eruwero, naye abeeka ensonga z'atanya oba z'agamba abantu b'eruwero, era yakulembeza nnyo ekintu ky'okugamba nti tuleme kutandika ntalo ez'amawanga, era nga bwe tukitandika nti tuyinza okukifuuwa nga tukizza munda. Muganda wange Yekolera, ensonga y'agashumba okugenda eruwero naye okwogera ebigambo ng'ebyo kitegeeza ki, era Munnayuganda ategeere ki mu nsonga eyo? Ebigambo ebyo Gashumba yabyogerera Luweero, naye kya mukisa mulungi nti teyayogerera mu maaso ga banna Luweero. Wanjisebo, kya mukisa mulungi Gashumba ebigambo yabyogerera Luweero, yesebo, naye teyabigamba banna Luweero, yesebo. Kuba singa yabigamba banna Luweero yali tadda Gashumba abantu yavaama nabe Kampala, era y'ensonga lwaki baabatu zamukalumu nga kano mwensula. Omuntu agenza okwa addressing abantu b'eruweru obateeka mu kisaawe, ebigambo ebyo olina byogerera mu kisaawe, kubanga ekisaawe kyekisobola okwa accommodating abamu ku bantu b'eruweru. Naye yali mukalumu nga kano akange akatatulamu n'abantu 20, akabonero akakulaga nti yava n'abantu e Kampala bagende bakolere statement y'eruweru. Statement gye yakolera eruweero naye teyagikola
na bannaluweero oba teyabigamba ebigambo bye ng'abigamba bannaluweero wabula ayagala kutuukiriza kiri nti oli yabaddeko eruweero naffe tulina okubeerako eruweero munnange nno ate olulala ebabanga babala emizannyo bagibalenga bati His Excellency Bobi Wine mu statement ye mwalimu okujjukiza abantu b'eruweero butya Museveni bwe yatta abaana baabwe Kasumba ali mu MK MK yali Sweden nga taata we atemula abantu eruweero kitegeeza eruweero tabitegeerera tebimukwatako kubanga eyali bimunyumiriza kitaawe tayinza mumunyumiriza nti natemula abantu ewa eruweero kakati ate ye His Excellency Bobi Wine yali mwana muto oba osanga naye olw'okuba nti yali mu bantu bennyini be baatemula baasobola obbimukola ki obbimunyumiza kati kyalibadde kya buvunaanyizibwa nnyo ayagala okurefuting ebigambo bya His Excellency Bobi Wine abeere Museveni kale bw'aba alina obuvumu obugamba nti wano alinge tetwattako ku bantu luweero okyegeera si gana amayenje gana amagongolo gano geeteekawo bweteesi ffe twagala mutuba tetwagala mbugo ziva ku mutuba statement eno kangiddemu yes sir ffe twagala mutuba tetwagala mbugo ziva ku mutuba muhozi oli lubugo kitaawo gwe mutuba ffe tulwanagana na mutuba tetwagala lubugo luva ku muki ku mutuba naye ngira njagala okuddamu kyemfasayizinga nti tewali muntu weruweeru gwe ba addressinga kubanga luweero nnene nnyo okubeeramu abantu 20 oba 15 luweero tesobola kuba nti abantu abatuula mu kalumu nga kano mwensula be bokka abaliyo byeyali agenza oku addressinga oli yava n'abantu be Kampala nga yekyafa Kolera speech luweero waddenga teyagigamba bannaluweero okyegeera omanyi balwana nnyo okuteekawo ekifaananyi n'okusiiga ekifaananyi tuvuganya Muhoozi nedda tuvuganya Lubaale tetuvuganya Mukongozzi kubanga n'okukeera obukeezi okugamba nti Bobi Wine avuganya ne Muhoozi kivume ekisooka kye kivume ekikyasinzeeyo ate Museveni singa abadde mugezi yali badde yategula dde omwana we mu kibambulira kino kubanga ye master plan kimulemeredde nvunza kuba ye Museveni alinga envunza Muhoozi Kainerugaba rugaba alinganga akagina kakati nvunza dduse ate zireeta kagina nti bannange nze nnumbye oli mugwi wa ddalu ya kyekyo muganda wange yes sebo naye ate ku nsonga eyo yennyini era yavaayo n'agamba nti bawaabidde omukulu Kyagulanyi Ssentamu era n'agamba nti yagulawo dda omusango era n'agamba nti bwe muba mwagala okumanya nti tuli b'amaanyi mwe mugulewo olutalo ku mawanga kubanga n'afumba ewa Kyagulanyi wennyini babi Kyagulanyi Munyarwanda nti ne mukwano gwe Nubian limu wennyini nti naye yafuna omukyala Munyarwanda so n'awunzika ng'agamba nti ebyo byonna byonna mumala bya bwereere bali wano era bajja bafuga nga bwe baagala nga tannasooka kuwabira ffe agenda asooka awabire muwala w'alina embalakasa ezakyama ezaafuuka ez'olukale omukulembeze tutandikira waka Gashumba teyali yagadde muwala we kubanga ba Oprah Winfrey yatugamba muwala w'alina kuba kadaaga naye ate abadde kadaaga mu ngeri ey'enjawulo kubanga kadaaga yali sipiika wa paalamenti ono sipiika w'abaseegu w'okumansa obutambi bw'obuseegu buli muntu awulira nga ali bowadi nga naawe oli museegu kyeira Gashumba ali mu ssimu yo kakati nga tonnakeera kuwabira His Excellency Bobi Wine nti yayokoze statement y'okusosoza mawanga watutta omusango mu kkooti soko wabire muwala w'alina embalakasa ezakyama asooka wabire muwala we alina embalakasa ezakyama ate n'ekirala njagala obategeezaako kino fe abantu abamu amateeka ga Uganda tegatukwata eno statement kangiddemu nze yeekolera itongwa amateeka ga Uganda tegankwata kyova olaba nasiibanga kugalinga menya okujjako ag'okobuntu twalina amateeka ewattu mu Buganda agataali mawandiike waliwo etteeka erisooka tokwatanga omukazi nga temukkiriziganyizza
totwalanga ekintu ky'omuntu kye batakuwadde. Teweebakanga ku muntu gw'olinako oluganda, tobbanga, toweemulanga, tovumanga, tokolanga ki. Kati ako ge mateeka ge mmanyi. Osegeera. Naye nga na mateeka oba kkooti z'abantu eza Yoweri Kaguta Museveni ezo sizigenda mu eraga amateeka nsiirye nga mmenya. Yes, nti ono simanya fountain of owner nsiiba mu mukalakata buli lunaku. Eryo teririyo. Erijja okunkwata talina wajja kunkwatira. Batugamba famire etegambwako naye ng'ekigumbula eyo nsiiba njigajambula buli lunaku. Oshegeera. Yes, kakati amateeka ga Uganda gaayogerako gye yatuwabidde tegatukwata era tegatuvunaanyizibwako. The reason being eyalonda Ssaabala Muzibu namulondako. Nedda ssebo. Alonda abalamuzi ba kkooti entono namulondako. Kati mbuulira amateeka ga Uganda ganankwatagana. Gw'omanyi emisango gye nnina mu mateeka gaabwe? Gw'omanyi emisango gye nnina? Neera nabagamba nti ne bwe balibanga ba mukisa nga bantuusizzaako engalo nkiddamu. Ne bwe balibanga ba mukisa nga bantuusizzaako engalo temumpanga looya. Kubanga ojja kuba oli mu kwewolereza ku musango gw'otazzizza. Njagala obategeezaako. Oli wajja nakugamba Masaba wakutte mwannyoko ng'okimanyi tewamukwatako ng'era n'ewammwe ekivve teweewolerezanga. Kubanga bujokoma okwewolereza oba opuluvinga nti bannaye kituufu nakwata mwannyinaze. Kye kimu kye nagamba oyo full figure ng'akaana kamwesibyeko nti yakazaalamu omwana ate nga kitasooka okuba ekituufu ayagala kukatwala mu kkooti. Ne mugamba omwana oyo lwali kukwata n'akutwala ku DNA nakola na pulogulaamu namba. Ogenda kuba omaze okupuruvinga nti yakukozesaako wadde teyakukozesaako. Kakati bwe bankwata leero ne bantwala mu kkooti nti namenya agamu ku mateeka ga Uganda n'ompa looya mpolereze, kabonera akalaga nti emisango egyo ngimanyiiko ne bwe gitansingi naye ngikola ki? Ogimanyiiko. So nze seewolereza we sirina musango. Era ye yatwala amateeka omusango mbu Bobi Wine musosoze mawanga mu kkooti kati mbajja mubuuza yasosola kya mawanga temuli bagwira. Temwatta abaana b'abantu eruweero. Temwali omonde w'abantu eruweero. Temwakwatanga bakazi eruweero. Nze njagala lunaku lumufuna omukisa ogubuuzako ku nalweyisa oyo singa aliba wa mazima. Basajja bameka abaamukozesanga munsi. Era lanka ya Nalweyiso gy'alina teyali yakulwana. Yali yakugumira luba lulamayinja. Yali yakugumira bifuba by'abasajja nkiddamu olaba. Dr. Besigye yakwata ku mundu mu nsiko. Owulirize. Yakubanga mpiso. Era empiso ze yakubanga okujjanjaba abalwanyi ba Mwami Museveni ze zaamutuusa ku ddaala ly'obwa kkano. Kati ne Nalweyiso olunaku olwaleero she's a major general. Naye si major general nti yakubanga emmundu abo ba saagala kwogera bingi naye ensonga emutuusizza ku madaala ago yawonya abasajja ennyonta mu nsika awo naye tobyogera nondeetera obuzibu. Saagala nange byogerako. Yawonya abasajja ennyonta y'omukwano. Jjukira bwe mubeera mu nsiko tokkirizibwa kuddayo kulaba famire yo oba mukyala wo. Naye ate teweerabira nti ne baana abaali mu nsiko tebaalina bakyala ng'oggyeko mukama waabwe Museveni. Stanley Musale teyali mufumbo, Rwigema teyali mufumbo, Tumwine teyali mufumbo, baani tebaali bafumbo, n'ono Kayindo Tafiire tebaali bafumbo naye ng'ate bali myaka emivubuka emito egiyingidde kavubuka egyagala ennyo okwegadanga. Nalweyiso yaguza nnyanga naye nkwegayiridde tobyogera nondeetera obuzi. Nkwegayiridde. Nkwegayiridde. Ensonga eyo tugitegedde bulungi. Bannaye eno programu bagiyita namwatulira era nga ye paalamenti y'omuntu wa wansi. Bino nno by'owulidde si bigambo byaffe, bigambo by'abo abali eyo abali mu kwogera ensonga. Omanyi ensonga lwaki talina baana? Omanyi ensonga lwaki talina baana? Nedda. Ensonga lwaki talina baana? Jjukira mu biseera ebyo okukuumanga embuto kyabanga kitono. Okwerinda embuto
ezajibwa mumunsi konazo zaali mpitirivu nnyo olwasemba yo mukazi wattu n'afiirwa nnabaana saagala kubyogera era mbisirikidde era temubyogera Yekolera nga tuvuddeyo eyo mu wiiki eno yennyini tulina ekintu kye tulabye nange kennyini ne neewuunya twabadde tuli wano nga mukulu Museveni avaayo nga yeerogozza era nga atugamba mbu ye tamanyi ani yawadde lukusa mukyala Nabbanja okugenda n'abantu abo bonna bonna munnange w'otabadde Nabbanja yakutta abantu abasukka mu nsanvu n'abatwala bagende banyweko obukyayi mu UN era mukulu Museveni nga omanyi bw'ali omukalukalu yavuddeyo n'alaga nti munyiivu nnyo era n'aga nti bw'onoona ssente z'omuwi w'omusolo era n'agamba nti tamanyiiko yawadde Nabbanja lukusa okutwala abantu abo bonna bonna ogenda okukiikirira Uganda mu United Nations. Ensonga eyo ogyogerako otya muganda waagi? Kikulaga kabonero akesimbalala ntakyasobola kukulembera bannayuganda olaba kabineeti y'abantu nsanvu emulembe okukulembera. Olaba ekintu ekimuli ku nnyindo mwami Yoweri Kaguta Museveni kimulemeredde okontrolinga kabineeti gy'owuliza gw'osobola okukubira Nabbanja akola kino. Gundi kola kino, Lumumba kola kino, gundi kola kino, olaba emulemeredde. Mbulira bwana asobola okumanya ebigenda maaso ekkaramojja. Mbulira bwana asobola okumanya ebigenda maaso ejjinja. Mbulira bwana asobola okumanya ebigenda maaso ennimule. Mbulira bwana asobola okumanya ebigenda maaso ekasese. Kakati akabinja k'abantu nsanvu bwe kala kakulemye okukontrolinga ne katuka n'okukola ekintu nga tokimanyiiko mbuulira ddala eggwanga okyalisobola omanyi Museveni alinganga omuntu ali mukubbira mu nnyanja buli kyeyeekwatako kimwongera bwongezi kumussa wansi kati ye yabadde alowooza nti ye agenda kukyeggyamu akiteekemu bali nti be bakivunaanyizibwako naye ate ne yeerabira nti kyekigenda omukuba n'okumunyika kimukole ki kimunyike because weita pulezidenti wa Uganda avunaanyizibwa ku security avunaanyizibwa ku ntambula y'emirimu avunaanyizibwa ku defense avunaanyizibwa ku buli kimu mu ggwanga naye nga kabineeti esobola okukwata abantu n'ebatwala mu UN nga tomanyiiko kale tukkiriza tamanyiiko naligambye yeewukuusa naye tukkiriza takikola ki takimanyiiko ddaladdala aba akyali waffe okukulembera Uganda oba okufuga Uganda aba takyali waffe akabonero akakulaga akesimbalaala ndi taata watuukira obutamanyi oba abaana be beebase tayinza kumanya byakyalo nga ne kasimoolo omuke lujja lwa ntabbiri satu tasobola kumanya kigenda mu maaso waka naye ate akugambye nti asobola okubeera kyamaani w'ekyalo kyayimaani w'ekyalo bw'oba tosobola kumanya bigenda mu maaso mu makaago kitegeeza n'ebigenda mu maaso ku kyalo oba toyinza bitegeera kubanga amakaago gakuli ku nnyindo mbuulira nnyindo yaweeremu okuwunyiriza ebigiri okumpi ebisiikiddwa mukyala waayo okumpi ewunyiriza ebyomutalo omulala kabonero akakulaga omusajja yayiika windo omusajja yagenya era bw'ompulira nga mmuyita kimote tonnenya yayiika windo Museveni yagenya Museveni yanyanyalika munjogere tweyanze ge bannaye abaakatuuka eno program ye paalamenti y'abantu era nga twogera ku bintu ebibaddewo mu wiiki bye tuyiseemu ne tujja ne tubitematema nammwe abadde batabitegedde ne mubitegeera ate ne mubiyongerayo twebaza abantu abali mu kusharinga abantu abali mu kujoininga abantu abali mu kutaginga ogwaffe gwa kujja kubuusa ogwammwe gwa kusharinga mwebale nnyo mwebalire ddala Uganda nga Yekolera wabaddewo ensonga endala ebadde etambula era nga ebadde eyitaayita y'ensonga ya gavumenti ya Museveni twalabyeko ku mawulire ge bayita newspaper bagana amawulire ag'omu ngalo nga omutu omukulu gugamba nti gavumenti ya mukulu Museveni eyagala kweddiza ettaka lya Uganda lyonna era nga eyina enteekateeka ey'okuleeta ekiteeso nti gavumenti yeddize ettaka lya bannayuganda bonna Uganda nga Yekolera ekintu
kino kyogerako ki ekya government ya Museveni erimu kuleeta olukwesikwesi olw'okulaba nga buli munna Uganda ettaka lyonna lyonna